mpola mpola tukwaniriza ate ku mukutu gwaffe ogumanyikiddwa nga HK Entertainment TV. Webale kubanga wekumira ku mukutu gwaffe guneno ogumanyikiddwa mu ggwanga Uganda, era nabonabona abali wabweru w'eggwanga, abali mu Oman, abali mu Saudi Arabia, abali mu United Arab Emirates, abali mu UK, abali mu Sweden, n'abali mu mawanga amalala gonna gonna gesikoonyeeko wansi waneno. Munyama tuwebaza okwekumira ku mukutu gwaffe guneno ogumanyikiddwa nga ogw'okubasanyusa. Obato na wakona kuka subscribe button na unkusawa wakakone ko mwana watu wekumile kumukutu guneno kugendo kubanga kukutusa ko amaulide agafa mugwanga Uganda. Guna maulide agafa kuwa serebubo, guna maulide guyagala okumanya agagina masu mugwanga jafi Uganda. Video ya lero egenda wa ekwatipanu wa Bobi Wine amanyikiddwa nga Solomon Kampala. Kwa video na ayanjulira bazaddebe n'agamba muno yono mwana gwe nasimye, yono mwana mubalungi gwe nagambye gwe nalabye, n'engamba muno ono yajja okunsanyusa obulamu bwange. Mwana mulenzi ono ow'emyaka 15-16 asobedde okukola ebyafaayo bw'avuddeyo n'ayimirira mu bazaddebe n'abagamba mbu taata mama yono mwana gwe ndabye akira mubalungi gwe nsimye gwe njagala okubayanjulira leero nti yono andi ku mutima ansula ku mutwe. Aya mazeke mirembe buli wentula gwendowoza mama yono gwenda bye. Yes, msajja mukulu ono amanyikiddwa nga Solomon Kampala oba omuvubu kono avuddeyo n'abako kyeyekolera n'apozinga mu maaso g'abazadde be Bobi Wine n'abagamba tata mama yono omwana bulijjo gwenjagala okubagamba. Era mwana mulenzi Solomon Kampala avuddeyo n'agamba mbu ebyokwekweka abadde abikoye nasalawo aveyo agambye ddala bazadde be nti ebintu abikole ng'abikwasaganya mu butuufu bwabyo nga takola nsobi bazadde basobole okumuwabulako. Omuvubuka ono Solomon Kampala avuddeyo n'agamba mami ne taata nti nkimanyi ndi mwana muto yasikizibwa kuba na mukyala naye n'okuba omusiyazi kibi, so kati taata ne mama nvuddeyo njagala kubalaga omwana muwala ono nti era olunaku lwaleero nvaayo okubalaga kikyendowooza nti kye kituufu. Era nti kusoma yona yona gye mbadde ntambulira bonna bawala be mbadde nsisinkana abadde baŋŋamba mbuno nze muvubuka asinga obulungi mu nsi yonna yonna, ono gwe ndabye nga akira mu bonna, era yono gwe mbadde ndabye nga ajja okuntegeera, era ono gwe ndaba ampe emirembe, era yono ampe ayisanyu, era ne nsalawo mbeere nga mubaleetera. Mukwano gwange ono muwala mwagala nnyo ebyaddala, era nti ono mukwano gwange omuwala twamulaba ne mutabani wa bebe kulu ayitibwa Alpha Thierry Sali. Era Sali n'ampabula n'angamba muno omwana ono mulungi era mbu alina empisa, tusalawo kubanga tumusembeza. Nisalawo nange okugenda step eddako muteeke mu bulamu bwange abeere muntu wange. Yavuddeyo n'agamba nti ebyokumitingira ebbali yavudde ng'abimutamye era ng'abikooye. Nasalawo atekinge step endala ajje mwana muwala amuintroducing eri bazadde be beautiful like Michelle Obama, kale kye nsobola okugamba naye mwana mulenzi ono step gyatuddeyo yeewuunyisiza nnyo abantu bangi kubanga nti batono nnyo abasobola okukikola. Mwana mulenzi ono step eno gyakoze tekolebwa buli muntu wabula ye yekka yeyasobodde okukituukako n'akikola bazadde be ne bawewuunya. So sawa zineno chiri official nti Solomon Kampala yafunye mwana muwala, mwana muwala myaka gye saizi ze beautiful, so mwana mulungi aina amaso galinganga gandege mwana anyirira. Omwana ono ye wakabi nnyo ky'obomanya gwe singa obooso bomulabako bwoti genda ononye ku bifaanani ojja kubira bifaanani nja kuba ngambi bawa mu maaso awo mwekumire ku mukutu guno guka ogumanyikiddwa HK Entertainment TV. Obato na kusubscribe nga kakoneko awansi kabu comment njia kubambo linze wansao era mwena mwena mwebale kutuwa gira mwebale kuagala channel eno mwebale kujiteka nga yesinga mugwanga mwena mwena tuwa era mkasela kano ngenda kubanga nkusaba ekintu kimu choka choka wekumire ku HK Entertainment TV. Era sawa zineno njia gala mbele ngamba sibula naete mwela bila nti comments bonja kubambo linze wansao oyogere ompe opinion yo kumwana step eno jia tute eya manye eye unisiza abantu mugu. Nsigadeze Henry, I sign out.